ate mwatu byo ebyo mukulu muhoozi kainerugaba okuvayo ate mwatu nateka ensasage mu nkambi y'ekibiina kya jenoyo weditibwa bura Museveni ekya NRM ate mwatu kyewunyisizza nnyo bannayuganda naye nga abannupu bo bawakanye muvu yeeno mu mbeera eyo omukulu muhoozi yavuddeyo n'agamba nti mpulira ate mwatu okukaaba kw'abantu baffe naddala aba opozisoni n'agamba ndinaaba abantu n'agamba kyonna NRM kyefuuse ennaku zino ate mwatu tekirepresentinga bantu ba Uganda omukulu muhoozi kwegamba badde akuba emisumaali ate mu nkola za kitaawe amanyiddwa nga jenoyo weritibwa bura Museveni olw'ebyo ate bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naddala ekiwamba bantu drone ezifuuse ezidroni okuwamba abantu babuzaawo ebintu ng'ebyo naye omukulu Muhoozi yavuddeyo n'agamba nti awulira okukaaba kw'abantu ba opozisoni naye ekikolwa ekyo kigenda maaso si kirungi tetumanyi basajja bano muvu ki ze babala naye nga tetwalabye n'omukulu otafiire eyavuddeyo n'agamba nti ekyo ekikolwa tekiriiyo era gavumenti wetandika okuwamba abantu baayo olw'omanya gavumenti egudde ebigambo bye bayogedde ate mwatu kyemmanyi tebiwoomera matama aba matu ga jenoyo weritibwa bura Museveni tetumanyi muki abakulu bano gye baplaninga oba gye baliko naye nga ate mwatu ebigambo byo babyogedde bwe batyo nga tebabirumye namu okakasiza ddala nti ate byonna NRM byekola ate mwatu biragira ddala okugwa kwayo biragira ddala okugwa kwayo naye nga abamu bagamba nti ate mwatu buno oluusi buzannyo bwabwe ate abalala bagamba ensonga ekyali ekutte wansi ne waggulu olw'ensonga nti entebe nabo bazaagala omukulu muhoozi ayagala entebe abamu bagamba ayinza okugitwala olw'empaka naye nga bingi ebigenda mu maaso tujja kuba tukuwa updates zonna ku mukutu guno ogwa PROJOURN media likinga commentinga era subscribing.